Nga 6 Apuli omwaka guno, nategeeza Obuganda nti Omuteregga ali mitala w'amayanja era amazaalibwa ge gye gaamusanze nga bamwekebejja kyokka byonna ebigenda mu maaso abigoberera. Era n'obubaka buno bwonna bw'aba tabufunye ajja kubufuna. We tutuukidde wano ng'obulamu bwa Kabaka waffe bulimu ebiwayi ebikulu bisatu. Ekiwayi ky'Obulangira okuva 1955 okutuuka 1969. Ekiwayi eky'obwa Ssaabataka okuva 1969 okutuuka 1993. N'ekiwayi eky'Obwakabaka atuuziddwa ku Nnamulondo okuva 1993 n'okutuuka leero n'okweyongerayo. Obulamu bwa Kabaka Mutebi Owookubiri butulaga Omuganda ky'agamba nti atannafa teyeevuma ggwanga. Ssaabasajja yazaalibwa kitaawe ali mu buwaŋŋanguse nga waliwo n'amawulire nti Kabaka talidda. Kabaka Mutebi Owookubiri lwe yali omuvubuka nga wa myaka 14 gyokka, yeetikka omugugu omugugu ogw'okukulira Olulyo Olulangira, omugugu ogw'okukulira ab'obusolya n'omugugu okubeera omutwe gwa Buganda. Anti mu 69 kitaawe Kabaka Muteesa Owookubiri olwo yali akisizza omukono nga n'enjola agibiseeko akabugo. Wakati w'emyaka 14 n'emyaka 38, egyo gy'emyaka 24, Kabaka yali mu lutalo lwa kuzzaawo Bwakabaka ekyatuukirira mu 1993. Ekiwayi kino eky'emyaka 31 nga Kabaka ali ku Nnamulondo akimaze ali ku kaweefube wa kukuza ggwanga lye Buganda. Katonda mwebaza kubanga emirimu Kabaka gy'akoze na wano mugyogedde. Mu byobulamu, mu byenjigiriza, mu kutumbula abavubuka, mu kulwanyisa obwavu, mu kuzimba emikago n'okuyitimusa ekitiibwa kya Buganda byonna ndowooza tubiraba era oba oli awo tuyinza okugamba nti tuli yadde yaddeko. Omulangira eyabikka akabugo ng'ali mu buwaŋŋanguse nga wa myaka 14 okulaba nga kati kye kiryo ekimaamidde Obuganda tumukulisa nnyo. Omuti ogubala ensimbi n'ebikomo. Paasita Kajoba, Kabaka Muteesa olubereberye yafuga Obuganda ne bugaggawala nnyo. Obusuubuzi ne buba bwa maanyi abantu ne bafuna ebintu bingi n'ebintu bye baali batalabangako nga babiggya eri e Zanzibar ne Dar es Salaam. Kaakati Abaganda kwe kumutuuma erinnya eryo ogw'omuti ogubala ensimbi n'ebikomo. Ye Kabaka yennyini gwe muti. Teebereza omuti ng'ogenda n'onogako ssente. Bwe batyo Abaganda bwe baamulaba. Naye ndaba gye tugenda ku mulembe guno Omutebi era akitegedde kubira Mukama mu ngalo.